Muvabula yobama natasho mtuze we masanafu chinonya zoni ya firidwe mbwa ye jagwa. Jama zina ye miaka kumi na haji kunguba girango mtu. Mbweno jagwa yaluwa ridena kubiri elane bajitu wala mduwa liloliye bisole wandige ya. Okujija njaba angeno jibaba tigere zanti yaluwa dechibumba nesigo. Elabwe bulwado wajivirideko kufa. Bwe fude Obama aguze kofini mwajitu wali doku tuke waka. Jibaji kumido urumbe elanga basu zebaji kungu bagira. Ngo muntu. Mbade njagara nyonga tupade tumaze fene miaka kumi. Ngasinza jisuri ila gama timareka jisura kasasiro. Nesungurati nisazo njizike mkesi ngo muntu njwere kere bulu. Onji mpaka tuidamu kusinkana. Oturumidwa nyo nyo nyo. Yaudenge nafuga Mungu zenaji kwata twajisa kudwa mtia sana kutambula bulungi. Kumachabano baji simide ntananga kuota de. Okufumbira bakungu baze chijulo ne bakubisa ni t-shirt. Kwe bata de chifana nyichembweno unaze bamba de. Ya kumi inga tetu vanga mu. Nafude na fene tusara u. Kusawa munaneze misana basomye byafayo byayo era ne bagisabira olu ne bagizika mu kitiibwa nga bagamba nti bakikoze olw'ebirungi bye bakoledde. Abantu ab'enjawulo nga bakulembeddwamu omuyimbi Sadati Mukiibi amanyiddwa ennyo nga Kalifa Aganaga n'abalala boogedde ku mbweno era ne basaba gavumenti okubateerawo limbo y'ebisolo balimu okubisuula nga ku nsiko. Kibeera kya kuyiga eri abantu nti bannange n'ebisolo nabyo tubiyise buki bulungi tetubibonyaabonya. Okugenda n'osanga oli nagenda n'akwata embwa agirunde agibonyaabonya agikuba tagiriisa erya bubi. Gavumenti mbadde nzisabe tukwatireko mbona baminisita b'ebisolo ya Uganda wano mutuyambe tufune mochale ngundi limbo tuzika ki tuzike bisolo bya fe. Semfuma Joseph Innocent ya kusaki degule lino kulabukede TV.